King Sheebah, kulika baby. Wedda gwali eno. Ali atya? Ono ali mulungi naye bambi oli ye tayonka, ono ayonka naye oli yagaanye okuyonka. Sheebah nga nali manyi ali Butabika. Naye toleka aliyo emyezi gyali 2, ebbanga lyonna lyonna n'avaayo, ate nga twali tulina okukola ki okuba nga mbeera naye. Naye ate nga mpulira mukunja abadde ng'alemerako akakasa nti Sheebah ali Butabika. Oyo muveeko naawe, bamuyita n'omuyita ng'omwana naali lubuto, bamuyita okukima omwana n'agamba mbu agira abeerayo. Oyo muveeko wabula. Vidiyo za King Sheebah zonna ez'okuzaala abalongo nzirabye, n'ebivumo byonna bye munvumye mbirabye. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Era njagala okwetondera ennyo ba fans bange ne ba diehard bange ettaano abakyanninamu essuubi ya. Naye ebiseera ebisinga nga tonnavumanga mwana wa muntu, okozesangako okwo ku bwongo naawe ne weebuuza vidiyo ezo ze mulaba zitambula, King Sheebah mbw'azadde abalongo. Omuntu azadde ali ne ku kitanda nakawere abeera ne makeup. Oba mmwe abanvuma temuzaalangako? Bwe mwamala ozaala, nga mugenda ozaala, olubuto olukusimbye, ofa neosooka weekuba makeup n'ofuna obwo obudde. Ekyokubiri, omuntu ayonsa aba n'akaleega, aba mukaleega nga wakazaala. Kale tusooke tukizza ebbali bino byonna. Lwaki biri kujjawo mu kadde kano nga naakavaayo n'entabuka ne ŋŋamba Maama Alima Namakula n'abanno Hansoni bali luno nga bwe mwabba ssente za SACCO? Lwaki bino bijja budde buno? Lwaki bulijjo Sheebah tazaala? Lwaki azaala mukadde kano? Let me telling you the truth, Mama Alima Namakula, muli kuyita wala nnyo, mwekoloobyo obwo bwonna obuzannyo ŋŋenda nabubuuse dda. Twagala ssente. Kale King Sheebah ne waaba yazadde, mwagala gamba King Sheebah kisolo, ate n'ebisolo bizaala. Mwagala gamba Sheebah okuzaala kyamaanyi nnyo, kyanjawulo nnyo mu ggwanga, kiteeka ensi ku bunkenke nti King Sheebah yazadde. Bw'aba yazadde, okuzaala kwe kusinga ssente. Ensonga ya King Sheebah okuzaala yamaanyi nnyo, esinga ssente empitirivu ze tubanja. Temugenda kuvuyisa, mugenda panga n'ebirala byonna mubipange mubimaleyo. Twagala ekintu eki. Mama Alima, nja kutunda emmotoka yo onyiige ago amaziga g'oli okunkaabira ku intaneti. Be mwaleese okunvuma bannemereddwa. Kaakati muyise eno mu part 2. Battaano bange musigaleeko kwetuli. Ate oyinza okulowooza nti ogenda kunsuula n'onnyongera maanyi. Jali awaloda yava ebweru ng'azze kunvuma ngwe nawunzika nsitudde. Nammwe kye mwakoze ngwe nsaba Mukama akimpeeremu omukisa, yadde mu maziga ge mumpisizaamu ate nkifunemu omukisa. Musigale mu firimu yammwe. Ttaano respect. Ebikwata ku King Sheebah byonna tolina wulira ŋŋambo ttaano. Export TV to the world.